nkweyanzeza nnyo mukwano gwange gwo mulungi eyeewaddeyo okutambula n'olutimbe olwa KSO akadde akawaaka bwe tugezaako kukeeyambisa bulungi ddala okutuusaako by'olina okuba ng'omanya eyo gy'otabadde njala n'okutwala ambasajja baggwanga la Russia abamaze okubanga baggudde emisango ku bakomanda ab'eggwanga lya Ukraine era ng'emisango egibagguddwako gya butujju Omutujju bamuwozesa misango gyekuusa ku butujju era omutujju senga gumukka muvi n'azaabu gye balina omuwa ekibonerezo punishment kiba kiyina okubanga kigiira ddala mu mbeera y'obutujju awo ne wetutuuse kati olwaleero weetaaga okutegeera bakomanda zinnabakyaba b'eggwanga lya Ukraine Russia beetuuse okubanga eggulako emisango gy'obwa terrorism eyo gy'obutujju era babawozesereza ludda wa bano betwogerako olunaku olwaleero kasita nannyini wakanteredde naawe munnange njagala obukaliro olyawo atusobole okubanga tulumba fembize naawe tukisimbe kiroke otegere bulungi story eno nga bwefaanana naye nga awe tuli mukwano gwange pepa mutabani wa Putin agamba atya katongole vale musajja wa Kabaka ndabira nnyo gift oyo kati nakyejo Flavia class monitor kyonna ekikubuzizza bwe ndikitegeera ndikibuulira eggwanga naye nga please akansubire nti okyaliyo ng'oli mulamu ddala ddala bwe kiba kyekyo Mukama Katonda yeebala olwono tulumba mpola mpola olwo tulumba twolekera nyabule nyanya mara okubanga nkolaga kibayita waaka katolekera eggwanga lya Russia gye tugenze mukwano gwange munda mu ggwanga lya Russia njagala nkutegeeze abasajja bakulu ab'eggwanga lino bavuddeyo ne batuuka okubanga bakola okunoonyereza naddala ku misango egy'obutujju eginza okubanga giddizeddwa bannaffe abamu ku abo bali mu ggwanga lya Ukraine era bagenze okubanga bamaliriza nga Ssaabambega wa Ukraine gwe bayita Kirili Budanovu waliwo n'ababeda abalala basatu balambirira abo bonna bamaze okubanga balumiriziddwa of launching drone attacks on civilian targets in Russia. N'olwekyo omuntu akola ekikulubira ekifaananako bwe kityo gw'okwata drone sebo ogibuuse egende egezeeko okubanga bwetyo mukwano gwange ekyankalanya abantu ba bulijjo ogwo guba musango muloope tewali kubuusabuusa kimanye obuubeera butujju kati Kirili Budanovu aguddwako gwa butujju ne banne abalala basatu bonna butujju Russia egamba yemanyi bw'egenda okubanga bwetyo nno ebawozesa investigative committee ey'eggwanga lya Russia yemaze okubanga identifying munnange a Ukrainian senior Ukrainian military officials abali bana balambirira nti bano bebali emabega wa kwagamba ennoba za mirundi 10 ez'ekitujjo omubadde okweyambisa bu drone okutagetinga civilian infrastructure kati bagamba nti obutujjo obugwa ku ebutwa ku leveling eyo obera bweyetaaga kubanga bukolebwako nnyo a statement mukwano gwange yisiddwa ku nako olw'okubiri ekitongole kino kigamba we have collected enough evidence to charge the four commanders in absentia with terrorism related crimes era bano bagambye nti bwe tubanga tumaze basajja bakulu abo basomera emisango mu butabeerawo bwabwe yadde tebaliwo ne tugenda kubanga tubawozesa tuyina enough evidence we know ataganika akakasa nti abantu abo balina ebikolobero ebyekuusa ku kitujjo era Russia egamba will seek the arrest of the suspects nga bamaze okubanga bagudde emisango ku bantu bano kati bagenda kusala amagezi tubakwata tutya akubanga ekyokubaggulako emisango kirala n'ekyokusala amagezi engeri y'okubakwata bavunaanibwe nakyo kirala kati komite eno evuddeyo n'etuuka okubanga mukwano gwange mu bonna wadde erinnya lya Kirili Budanovu Ssaabakessi w'eggwanga lya Ukraine tebakomyawo ne batugamba kamanda ow'eggye ery'omubbanga wamu n'ow'eggye ery'okumaze Owejje ery'omubbanga bakugamba nti gattako Nikolai Olesichuko wamu ne Alexei Neizapa amannyo gawulidde Nikolai Olesichuko ne Alexei Neizapa wamu ne komanda owa drone regiment ey'ekibinja 383 383rd drone regiment ey'amajyaga omubbanga ag'eggwanga lya Ukraine oyo bamuyita Sergei Prudeniyuke bwatyo bwe bamukuba Kalule abali emabega w'ebikolobero bye bakoze ku bannansi b'eggwanga lya Russia The alleged offenses took place between April 2022 and September 2023 wakati awo batunuulidde
amazambi agakoleddwa sebuba n'ababida b'eggwanga erya Ukraine kakati wakati awo nkiddamu nti batunuulidde ne basalo ne bagamba nti ebikolebire ebikoleddwa wakati mu budde obwo abye balina okubanga babavunaana. Abakulembeze bano mu ggwanga lya Russia emirundi mingi babadde bavaayo ne balumiriza Ukraine olw'okulonchinga fixed wing kamikaze drones at targets inside Russia. Ne mukwata bu drone buliko gambo bayita bundi batta. Bu drone buno obutali bwangu bwakulemesa munnange ne bulyoka bulumba ebitundu bya Russia ne bakuba. Era omukubakungu b'eggwanga lya Ukraine bwati avaayo n'agamba nti ekituufu kiri nti tetusobola kubanga tuwakana. We cannot deny our responsibility for the attacks. Ekyokubanga ffe tubadde tulumba ng'aba Ukraine tetusobola kugezaako kubanga twerimba antino tubiwakanye tubadde tubimanyi katimbu ki. Bwe kibanga tubadde ffe ababikola katimbu ki. Kaakati semi security drone program eno mwezi ogw'omunaana bannaffe abamawulire agafulumya mu Bungereza waliwo magazine bagiyita The Economist yatuuka okubanga efulumya ku bwiino oyo ayoleka enteekateeka namutayika mukwano gwange eza drone program eno era ne bannyonnyola engeri gye bakugamba ba drone developers engeri gye bali mu kukompitingira akatale. Kaakati bino byonna lwaki mbikugamba mukwano gwange gwa tugoberera abasajja bakulu batugamba nti wakati mu nkola enteekateeka ezifuna drone zino Ukraine teyina kirala kyonna kyezeetaazaamu wabula kukola Obutujju baagala kuzifuna bazikose okubanga bakola Obutujju. Kati nno batubulidde munywanyi wange gwa tugoberera buke tubaguddeko emisango tugenda kubanga tubanoonya basaga n'okusaaga kale nno embeera bwetyo bweri naye nga batugamba waliwo aspect of psychological warfare in delivering headline making instructions civilian targets such as Moscow's fine Financial Center. Abasajja bana b'eggwanga lya Ukraine nti bakola Obutujju bw'okutiisatiisa abantu ne bagezaako kulumbagana ebitundu ebiri ddala eri mukwano gwange mu kibuga Moscow kwegamba okusuza abantu ku bunkenke. Kati ebyo abasajja batubulidde ab'eggwanga erya Russia tetuyinza bigumiikiriza nga waliwo omuntu gwe tumanyidde ddala asobodde okubanga yeegatta mu kaweefube oyo olw'okulabanga bakyankalanya abantu baffe. Therefore y'ensonga lwaki nti baguddwako Obutujju. Ono Kirili Budanovu Ssaabakessi w'eggwanga lya Ukraine atera okubanga bw'ati avaayo n'agenda mu mawulire y'omu ku abo abana abaguddwako emisango gy'Obutujju. Era ono yavaayo mukwano gwange n'omwezi ogwo gwayise ogw'omwenda n'agamba nti yeetaaga to disrupt the Russian economy tubangewo enteekateeka erina okubanga efuggaza ebyenfuna eby'eggwanga erya Russian Federation. Era ng'ono yagamba Kirili Budanovu beetaaga okukikola by forcing airports in Moscow and St. Petersburg to close during drone raids nti okukkakkanya ku byenfuna bya Russia tutandika okulumbagana ng'ebisaawo ebyo boolyawo ebyennyonyi ebiri munda mu ggwanga erya Russia mu kibuga Moscow ne St. Petersburg. Ekyo bwe tunakikola kigenda kuleetera abantu bangi okwetamu olutalo era bagambe Putin yiwiriza olutalo. Bano bagamba nti eyo embeera esobolera ddala okugezaako okubanga ebayamba kinene nnyo naddala mu nteekateeka ey'okulaba engeri Russia gy'eyina okubanga bw'etyo mukwano gwange ekumi ayo kyeyita Obutujju obukulu bwannaffe ab'eggwanga erya Ukraine naye ng'ogamba otyo mulungi akyatambudde n'olutimbe olwake SO.